manya obubuga bwo. Ekitundu kya Akabuga Nyanama ekisinga kya butobazi, amayumba agasinga tegazimbwa ku pulani era ng'obutabukanako n'obubuga obulala, omugoteko gw'amayumba bye baana baliwo. Ndaba Ennyanama mu kitundu kyaffe ky'amazzi, bantu abazimba mu ntobazi ne bayiwa ettaka kati tusanga obuzibu obwo bw'amazzi. Amazzi mu nnyumba z'abantu abamu. Nsaba ba pulana ekibuga kyaffe bakitereeze tuzimbire pulani. Olw'abantu okugenda mu maaso nga bazimba amayumba mu lutobazi awatali abakuba ku mukono, kino kiviirako amazzi okulegama mu masekkati g'akabuga kano mu bifo eby'enjawulo, olwo bwe geegatta mu kasasiro ne gujabagira. Osanga omuntu nga talina w'ateeka kasasiro n'addira akaveera n'akasibamu ekifi ky'empuuta n'ayimirira ku mulyango emboobo eka nga bweti n'edduka n'akaveera ne kawumuzza ewaamu ne yenna aba nga yeewonyesa akasasiro oyo. N'emyala nti tegifiibibwako olw'okuba nti tewali space omuntu azimba kumalayo poloti ye, amazzi ne gabanga emyala tegalina we gatambulira bulungi. Kuyiwa ttaka mu ntobazi abagagga mu ntobazi batuletedde obuzibu ne kasasiro mungi nnyo. Abantu bayiwa nnyo kasasiro mu myala ate emyala n'ezibikira, amazzi n'osanga gatusumbuwa nga amakubo gafa, biki ebintu bifa, abamu osanga amayumba amazzi nga tebalina na wakusula nga asibye ne TV ku mutwe lwa amazzi. Tuyina kyakukola naye tusabye tuyambe at least ejo erongosa amakubo n'amasala naye kasasiro. Bibinnya era oluusi ne bodaboda zigwamu, emmotoka okuyitawo okutambula okugenda, n'olwekyo kyetaaga enguudo ezo okukolebwako. Mpozi n'embeera z'abavubuka nti bangi batambula butambuzi tebalina mirimu wabula babeera mu byabwe, n'olwekyo twetaaga n'ebintu bye tuteekawo ebisobola okuyamba abavubuka. Nyanama gutoogerako tali wala kubasangibwa mu munisipaali y'e Makindye mu kibuga Kampala. Nyanama eriranye Kampala nti n'omuntu niwabanga akunya akalimu ke mu kibuga asobola okutambuza ebigere n'agaya n'abanga yeeyiya. Tukyafuna abantu bangi nnyo era tunakufuna abantu abapya bangi nnyo, naye nga tulwanako okulaba nga tutebenkeza ebya security, tugezaako okulagana ne poliisi n'okumanya balandiludi ani gw'oleese, avudde wa, ani next of kin, singa afuna obuzibu ne tulaba ebyo tuyinza omuyambamu. Mu kitundu kino era wasangibwa n'ekkolero lya Moviti. Ng'oggyeeko abakola mu kampuni ya Moviti, abantu ababeera mu kitundu kino beekozesa mulimu obutonotono obulala okusobola okweyimirizaawo. Kino era kibayambye n'okusobola okusomesa abaana baabwe mu masomero agali mu kitundu n'okuyimusa omutindo gw'obulamu bwabwe. Okutambula ne wa bulijjo nenoonya abantu gye tubadde wano yo neesalawo nti leero neguka ne mu tetutuukako nga mu butuufu ffe tetwategetere tulina wadde kye tubawadde. Wabula bba abakolera mu bukiosks obusangibwa mu kabuga kano basula emitima gibeewanyise olwa KCC okubalabula nga bw'egenda okumenya obuyumba bwonna obuli mu masekkati g'akabuga kano. Ekirala kala guno Nnyanama tufuna abantu bangi nga bagamba mubaagala emisolo gy'ennyumba, emisolo gy'ennyumba ne bakusaba miliyoni emu kinaana ennyumba mbubuli ennyumba za mitwalo 22 tuyina tuweerera tuli bannamwandu tuli bamulekwa. Bwanjagidde akulira kampuni ya Vision Group etwala ne Bukedde TV Robert Kabushenga olw'okugibwa ku nkola eya analog kwe babadde batufunira obulungi okudda ku ya digito gye bagamba nti batataaganyizza. Mwami Kabusenga nakirijja siina TV ndala gyeteekako, nteekako Bukedde ewe baagisazeeko nasanyaladde n'okukola siko tiibye waka, ky'ova olabanga na bano abaakabugako bansanze waka. Mwami Kabusenga asala amagezi gonna obanga tetugendereze ku misolo n'emisolo giiti. Olw'okuna olujja tulindirire mu kabugako manya obubuga.